Obungi bakyalemereddwa okutwala abaana baabwe ku ssomero olw'okulinnya kw'ebbeeyi y'ebintu era nga wanamye ku mbaka president mu disitulikiti y'e Ssembabule Yahaya Were asitukiddemu okulambula amasomero okuzuula obuzibu bwe buva. Mwebale kujja kusoma mwebale nnyo naye muli batono muli bangi naye abazze bali batono. Kiyimba Leonard omukulu w'essomero lya Uganda Matters Ssembabule agambye nti omuwendo gw'abaana gukyali mutono nnyo nga ku baana 6 abaawummula ku ssomero lino kati balinako abaana 40 bokka naawe abazadde amagezi okujja ku ssomero boogere ne bekikwatako okusinga okutuuza abaana waka. Njogera kati abaana sofa bali 40 abaakaripootinga. Embeera kituufu si nnungi mu byalo naye amagezi ge naali wadde kujja ku ssomero tuogerezeganye tulabe engeri gye tusobola okusomesa abaana kuba ate n'okutuula awaka tekirina kye kigenda kuyamba. Ministry kituufu wadde yatuteereddewo embeera nti twongeza nnyo bisale naye ensonga enkulu gye ndaba mu kino ebintu byeyongedde bbeeyi kati ate naffe amasomero mwe tubigula. Ddagala linaali wadde nno looza bazadde kwatagana nnyo naffe musoma luno olw'okusatu. Omukulu w'essomero lya Ssembabule Church of Uganda Matovu Samuel Mbogo agamba kituufu omuwendo mutono mu masomero olw'embeera y'ebyenfuna n'omusana ogwakosa abazadde. Waliwo okusoomoozebwa mu kudda kwabwe embeera y'ebyenfuna naye okusinga byonna nga yaleetebwa ekyeya kino eky'amaanyi abazadde balina obuzibu bunene ebyendya ebyenfuna ddala kireetedde abazadde abaana okuba nti tebatandikiddeewo nga bulijjo. Abayizi bategeezezza nti okukerewa okugenda ku ssomero kubakosa ng'okulinnya kw'ebisale by'amasomero abazadde baabwe tebakyalina ssente ate nga bwe batasoma kikosa ebiseera byabwe eby'omu maaso. Tukozesebwa ebimu tubadde tubirina ng'abazadde tebanabitugulira oba baddeyo ku lw'okusooka ate ne bwengula ekyokulya omusana gwayaga ebimera nebifuna ekyo ekisooka ekyokubiri abazadde tebalina sfuna n'ebisale byessomero baabyongeza kikosa nnyo kubanga bwe tuba tetusomye tetusobola kufuna fyuca ekola ki ennungi. Omu ku batunda ebikozesebwa ku masomero ng'ebitabo peni n'ebirala tulya muleba Leonard omutuuze mu town council ya Ssembabule agambye nti ebintu byalinnye nga nabo tebalina kyakukola kubanga ne gye babisuubula babibaseera. Ebintu byalinnye nnyo bw'oba obalabalamu oba weetoolola mu town olaba abaana bakyali mu town nga tebanadda ku ssomero nga eggwanga libadde mu katuubagiro k'ebyenfuna abazadde tebalina bulungi ssente. Amyuka RDC Yahaya Were asabye abazadde abakyaganya okuzza abaana ku masomero okukola buli ekisoboka okusobola okuweerera abaana baabwe mu mbeera yonna kubanga kino kiyinza okubaviirako okwonooneka. Abazadde mbakubira omulanga okusoma kukulu nnyo eno yetaamu esembayo abaana we bayitira mwekembe mulekeraawo okuleka abaana awaka kuwadde enkuba etonya abaana ebbanga lye babakoleddeko limala kati saba yakuleeta abaana kusoma. Farida Nakaiza, Nenua Chintu, BBSKATI Faina, Ssembabule. Wawo tugenda kuumulamuko tudde n'ekitundu ekyokusatu.